to be successful. You can't. Atenga chira gabantu wanaba muliko. Ngojeko we MP. Beyaisa ura politics. They are not that successful. Yeah? Zexi Biranji would be selling out stadiums. Eh? Bane wala laba muliko. Only producer wani Danny Magic. Danny Magic. Would be the biggest producer. Nge njimba zona hitsi ya zirina. Oyinza kumpa ni bala Danny Magic yali producing. Nubian Lee. Gwaimba na ye. Eh? Nubian Lee inayo single wa the ENM. Inzo kuva wano. Ne kuva wali eka tuenge vuda wane Kampala. Ngulimba lwa Nubian Lee inga li eka. Oulida. Since nati bagamba nti buli muntu ali na kadingo Bobby abira success Nubian yatu wayo hiti eve Kampala ku mapera etukeka twe ekatu obana kusawa ya queen ojagenda ne muchivulu che mwenna mwenna abavuma Bebe kulu obutategeera njagala mu kikomi mbagirawo era njagala twalo omukisa guno okwetondera mwami Bebe kulu sali timunange nsaba Kunsonyiwa munange nakukwata bubi nakujaji nganga sina tunulira kuba kwetolodde nakubanje okwogera ebyamagezi chokanga abakwetolodde bonna basiru omanye omuganda agamba nti mbulira gwoyita naye nkubulira empisa zo Bayibuli egamba nti oli kyana alyanga kyana afulumanga abantu bana abatwetoloola mu bulamu balingange nnywanto kwetuyonka kuba omuganda agamba nti amagezi muliro gakubulako ngogende wa neighbor. Ate omuganda yomu n'agamba nti abayita ababiri bejjukanya bwe kiba nga abantu bano abatwetolodde balingange ennywanto kwe tuyonka okutegeera oba kwe tuyonka obuwabuzi mbuulira mwami Bebe kulu sali omuvubuka alingango oyo ayinza kumuyonka mu kyamagezi ki ayinza kumujja mu kyamagezi ki bwe kiba nga abantu betuwangaala nabo basalawo kinene ku ntegeera yaffe era basalawo kinene ku kyetuli banekyo kyetubeera tuli mbuulira Bebe kulu gwonenya waakyo obutategeera ng'abo be bantu baawangaaliramu abo be bantu baabeera naye nga ge gamabeere gaayonkako okumanya olina jjanika reasoning kapasita ak'ekito olw'okuba ayagala bamumanye olw'okuba ayagala bamulabe nti naye waali asobola okwogera. Nene yerabira ekintu kimu nti buli lwajjo okwogera obusiru bwe ng'omuganda waagamba nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulira emizeejo olwo ne Bebe kulu mu butuufu abeera akubiriddwamu y'ensonga lwaki mwenna mbeegayirira nga nfukamidde ne ku mavi temuddamu okuvvoola Bebe kulu nga mumuyita omusiru gw'ate bwe mumuyita omusiru mulowooza amagezi ayinza gajjawa ng'abamwetoolodde bonna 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 temuliimu yadde n'omu ayina mukalaatiri ak'okutegeera era mwenna abaali bavumye ku Bebe kulu obusiru mumwetondere nga nze w'enkikozo olwaleero mwami Bebe kulu sali nsonyiwa nakujaajinga nga sinnasooka kutunuulira ssaakoyo mulimu baani ng'ate ssaakoyo esalawo kinene nnyo ku ntegeerayo ono muvubuka bamuyita Klebasoni. Yomu kuba pikerere ba Bebe kulu era yomu kuba ziza Bebe kulu emabega kubanga buli lwamala okwogera eby'ekisiru nga amubuza Kireba nkoza halasita oba okyezza ne bwakuba akayimba ak'ekisiru lasita Kireba kano kali kati halasita oba okyezza kakati Bebe kulu ye ng'omuntu mbadde mbasaba mumwesonyiwe bw'aba tategeera talitegeera lwansonga nti bonna abamwetoolodde temuliimu n'omu mutegeevu naye ekyokubeera omusiru tekikuwa bbeetu kwoleseza busiru bwo ku balala oba ekyokubeera omusiru tekikuwa bbeetu kufuula bantu balala akadaala oba ekifo mwoyoleseza obusiru bwo y'ensonga lwaki njagadde atekkire bono ye gwe mmanyi mwani kule Kireba njagala okusooka okukutegeezaako nti mu bulamu fenna fenna ababutambuliramu tulinganga ebitooke omulima bw'asiga ekitooke kimu kiddirako endwa eziwera njagadde tutunuulire ekitooke kye bayita Bobby Wine then tutunuulire ekitooke kye bayita Bebe kulu
tubalendu kundu ezidide kubitoke ebyo. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu je bayita Juliana Kanyomozi. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu je bayita Eddie Kenzo. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu je bayita Tulumani Chibalama. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu ya Presidential Advisor Buchamani. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu ya Monster Parody. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu je bayita Sizamani. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu je bayitanga Weatherman. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu je bayita Mickey Wine. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu je bayita Black Boy. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu je bayita Nubianiri. Ekitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu eziwera mu art industry nezekisi bilangirangi gwomenyi nga mu mutwali de chirike endu ennyinje nnyo. Erinya Bobby Wine waliwa bali walampidde ka abawerako bwe kibange kitoke kye bayita Bobby Wine chirike endu ezo zonna. Katugende ko ku kitoke kye bayita Bebe Kuru. Ekitoke kye bayita Bebe Kuru chiriko nduchi. Bebe Kuru bukyatandika kuyimba ani gwotunuulira nti yaletebwa Bebe Kuru. Endu eriemu eri ku kitoke kye bayita Bebe Kuru era njagala omuwa credit ye bagiyita Rema Namakula. So bwe tuba twogera ku ky'omuntu afudde abalala okubeera successful ate Bebe Kuru wo toleeta. Actually bw'ogamba nti bameka abeetoolodde Bobby Wine abali successful, Bobby Wine tagaba success wabula kuwa ebikuleetera success. Bobby Wine alinga ng'omuzadde azaala omwana n'ayonsa n'alera n'aweerera then gwe ky'oliba mu nsi kisalibwawo gwenzo ogwange mba nagukola. Njagala tugeraageranye ebibiina ebibiri Firebase ne Gagamero. Bw'otunuulira Gagamero agirimu sitaali ogu era yali agibaddemu konga sita mu byafaayo by'ensi eno alyogu bamuyita Bebe Kuru sali. Gagamero tevangamu ku sita mulala mpozi Rema Namakula naye nkubalidde abantu abamanyi abavudde mu Firebase nti Firebase ye true definition y'ekibiina mu kampu ezessatu ezaaliwo. Actually Firebase crew yalinganga Eagles Production. Inti Eagles Production teyayimiriranga ku stomu ng'esobola okuyimirirawo mayinja waatali waatasobodde genda kuyimba. Ng'esobola okuyimirirawo Semakula waatasobodde genda kuyimba oba lutaaya. Eagles yasobola creating abasta abawera ng'era bw'olaba Firebase. Naye Gagamero weri mu bigambo Gagamero Kuru. Naye nga nannyini y'omubede ali omu era ye sita yekka agirimu. Bwe tuba twogera ku bya success ate gwe wa Gagamero nkwegayiridde obunirangako kuba ne success ya Gagamero boss Bebe Kuru yennyini sali erimu omukono gwa Bobby Wine. Bebe Kuru atandise okuvaavaayo abantu okumutegeera oba atandise okuyimba abantu bamanye nti waliyo erinnya lye bayita Bebe Kuru. Wallahi ya Mungu ng'amaze kuwalampa Bobby Wine oba mu ntalo zaabwe ne Bobby Wine. Era abantu bangi nnyo Bebe Kuru bamuyitanga Bobby Wine nga Bebe Kuru waalina okufunira credit bateraga Bobby Wine. Ojjukira mama wa Dennis ku mapesa Bebe Kuru bwe yagenda bambi okutwalayo obuyambi lwa milioni 5 mwebaza mama wa Dennis ku mapesa kyavagamba njagala okwebaza omuyimbi ono Bobby Wine ko Bebe Kuru si Bobby Wine. Nti abantu abasinga babaddenga tebamutegeera era olutabo lwabwe ne Bobby Wine lwe lwawudde erinnya Bebe Kuru kulya Bobby Wine ne Bebe Kuru n'asobola okufuna ku linnya erirye. Kati bwe tuba twogera ku bya success ne success ya Bebe Kuru yennyini erimu omukono gwa Bobby Wine ojjukira bwe bamukuba obucupa oba bwe yapanga abamukuba obucupa ku show ya Tarasta Tairi ojijjukirira ddala bulungi ku show yali erugogo. Olw'erinnya Bobby Wine n'afuna akawumbi kamu n'ekitundu n'agya mu America n'agula ebyuma ebikola studio eya audio n'eya video.
Esa weno Bebe kuru asasulu omusala buli mwezi gwa milioni 10 okuva mu government lwalinya Bobi Wine. Teke chiti wa kulinya eryo era bw'oli banja abantu beri food the success nawe mwoli. Kuba success yo bw'oba ojipimira ku Bebe kuru ate ya Bebe kuru ajipimira ku Bobi Wine. Ogambye nti abamwetolodde tebabeera successful. Gwe mbulira yani gw'osinga okubeera obulungi kuba mwetolodde. Mbadde njagala tukole tuti. Tusokere kuba vice president. Abebibine ebibiri. Nobiani firebase crew. Tugende ne kuwa gagamero. Gwe bayita Roni Mutabazi. Roni Mutabazi nkakasa nammwe abalaba video eno mumwekanze mubuuzizza yali woyo. Erinnya Nobianiri buli wamuwe eriri. Nobianiri tasobola kumalako mwaka nga talinnya nnyonyizi wera 10. Walinya Bobi Wine. Roni Mutabazi talinnyanga ko yadde nnyonyi kulwa gagamero. Nge mutwala jubba. Kakati wa vice president abomboogeddeko. Tugende kuba producers. Tugende ku producer Roni owa gagamero Roni. Then tujene ku Danny Magic owa Firebase Danny Magic nesawe. Alina bulaye eyo. Aina wadize yagenze. Roni Mutabazi, I mean producer Roni. Tali nyanga koya denyonyi. Eja wano choko kungiriza abetolo de rasta. Okubeera successful. Era noli nyirira abetolo de Bobi Wine obutaba successful. Era novumirira Bobi Wine okotogera abamwetolo de. Tugendeko kumuwala gwe bayitanga Edith K. Mugaga meromo. Yaina talent ya komawa. Omanye miaka jia mukumira mu backup. Ngane bwa mulimba nti nkuwadde akayimba lero gaita nga mu promotion olokuba yagala mukumira mu backup. Idifike yaunzi kadose. Tugende ku mwana gwe bayita Jackie Kateme. Yayimba nkwagala nga lujuju bwa yagala ende ku Jackie Kateme aliruda wa echebeche yafuna mu gagamero mutabani wa Bebe kuru cha kumutuusaako buli samani. Cheche bei, chalinga choka, cheyafuna mugagamero. Kakati, buokompe ya linga, Bobi Wine, mumbera zona, either musically, financially, academically, politically, Bebe kuru. Abira kamio, kogera geranya, kumpolo goma. Atera sigambi enti Bebe kuru siwa akabira tagwani deku wagirwa. Agwani doku wagirwa. Ababa jamu ntegera ye. Atera wakabi. Kwa ababa jamu ntegera ye. Ne challenge jemulina. Ntimumu pima kufeze nene. Kirebo osobolo kubomu gaga. Newe nasangiro buzibungaba kugera agera nyiza kusiduri lupareli ya. Oba kuchirumira. Awe wajo kubo buzibu. Kati gojata niko kwe kutera. Ojata ndiko kwe kubagiza. Wera benga kugwata sani de. Na inga ruansonga. Baku gira gira njiza kuchinene. Nesi ingo kiliza no vera mkaribayo. Na vera munene mkaribayo kubanga nechikachabavu. Wabera yo mugaga wacho nosanga nga ina kapichi pichi kameti mchikachaba liye mugaga. Chokanga ina benzi mchikachaba sudiyo. Ye muavu. Ensi wetu wetambla so. Muja kwetu gisa Bebe kuu. Okumugera genanya kumusajja yamuleka mayira kaumbi kalamba atenga kakulugudo lwattaka mukyali stack mupasti otwava wodda olaba muhozi gwe twagana okuteeka ku opposition ya Bobi Wine bako opposite ya Bobi Wine fetuvuganya mu 7 batuba twabavuganya kokko obabwe tubanga twakolako namwe bwe tubanga twaliko ku level mu twali mu lugendo. Twali mu lugendo, twali mu kutambula. Era owe tuyise, tubate tukyayinza kudda okubanga olugendo luwanvu nnyo bw'opimapima we tuli, nawe we twayita emwagalo tuzza. Wawanvu nnyo. Situyinza. Kwonoona budde bwaffe buyina kusonga mbeeri, ale turudi nnyuma. Ekyo tekigenda kukola ki?
kusoboka muganda wange kire basoni. Otherwise, nae waya gaddo labikireko mukamera, nae waya gadde, ojowe kundowoza yo, lakuwa munanga tendowoza yo, eringanga amuna mubisejja. Eringanga obuji kukaunga, tebi kwatagana. Kubanga no mwana mtasobolo chirengera nti Bobby Wine are creating the star. Echo kubera successful, it's up to you. Gochoga go single nobian yokubobolonji. Regardless the hit song, because ogamye nti yenga ye solo artist asobolo kuba yoru yimba. So nyimba tuzinonya musente. Yebu abaza kuba ne Bobby Wine zisobolo va musente chimbala. Go efukule. Okubezizo, okole chino na chiri, okole chino na chiri. Bona haba tobifunyemu. Ogenda kuba toli successful. Zentu nulila mutabani wa Bebe Cool. Go gamba, nti haba mwetolo debo na bali success. Mutabani wa alimu rehab. Ya mumu opportunity. Eyo kubo wakabi. Yalemo muku atako. Yalemo mustula. Yadamu kunywa njagolwa depression. Eyo guntendera. Ayagali zenyera ba mwetolo deba li successful. Ukudia konga success mwe mugaga meru. Mujipimira mu rehab. Nga mujipimira mu kunywa njaga. Kuba umwana neta nywe denjaga. Neyano. Ukudia ko. Nga mujipimira mu njaga. Ne mubanga temujipimira mu njaga. Atembe muri bubi nyo nyo nyo. Tino mwana uwo mu nju. Ali bubi. Echenko mere denye nye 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 nye. Wajewo rukuso kuogira. Wanebo uziza konga tonayo gira. Simu yangi wajisangula mumposi na chusa. Wali nonye za kukumikutu jona kweli. Tingwani do kuogero basi sanide. Nkugambe chitufu kiriba to sanide kuogira kubanga. Nere olo yomu gagamero fetu wali tuogiranga. Nga gwerolo yomu gagamiru wali mugezi nyomu ya management no kore ebintu. Ebika takumuyimbi nga tolabika. Kati eno Jose wali yoba nanyini. Wakubanga chotu yambi emu tuyambi okwejjereza Bebe Cool. Ntinebu wabayo gede chintu ekyobusiru. Tumusasire. Tumusonyiwe. Kubanga toyinza uwangala na musiru. Ati novamu. Ya magizi. Nzee Yekolera Itongwa.